Muganda wange ne mwannyinaze alaba era awulira ebigambo bino, neebaza Katonda olw'omukisa gw'akuwadde bw'akuleseewo ng'oli mulamu. Mwebaza olw'ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyokwambala by'akugabiridde, erinnya litukuvu lyebazibwe. Ndi musanyufu nnyo okuba nti olaba ebigambo bino bigabanako n'omuntu omulala. Erinnya lya Katonda waffe ligulumizibwe nnyo era liweebwe nnyo ekitiibwa. Osoma Bayibuli yo mu kitabo kya Bassekabaka ekyokubiri essuula ey'okutaano n'osoma olunyiriri olw'omunaana, lugamba nti awo lwatuuka Erisa omusajja wa Katonda bwe yawulira nga kabaka wa Isirayiri ayuzizza ebyambalo bye, n'atumira kabaka ng'ayogera nti lwaki okuyuza ebyambalo byo? Ajje nno gye ndi, kale anaamanya nga mu Isirayiri mulimu nnabbi. Kabaka yayuza ebyambalo bye kubanga yalowooza nti Abasuuli bamunoonyaako lutalo, yaani okumusindikira Nayamani amuwonye. Era yabuuza ekibuuzo nti ndi Katonda okunsindikira Nayamani mbu muwonye, okujja ng'omusajja annoonyaako lutalo. Ekyo nakyogeddeko jjo nti buli mbeera yonna ejja mu maaso go, ne bw'ebanga esoomooza, n'ebanga egezaako okufutyanka, n'ebanga egezaako okulinnyirira, Katonda asobola okukolera mu mbeera eyo ne yeeraga yekka nti ye Katonda ayinza byonna. Toyuzanga byambalo byo, teweejuumuula. Mukama Katonda waali wamu naawe era talikuleka. Naye nabbi bwe yawulira nti kabaka ayuzizza ebyambalo bye, n'amubuuza nti lwaki okuyuza ebyambalo byo? Lwaki okwejuumuula? Lwaki okweraliikirira? Ggwe tokimanyi nti mu Isirayiri mulimu Katonda? Tokimanyi nti mu Isirayiri mulimu nnabbi? Muleke ajje gye ndi, anaamanya nti mu Isirayiri mulimu nnabbi aweereza Katonda omulamu. Ebigambo bya nnabbi bye yayogera binsanyusa, biraga obuvumu, biraga obwesige nnabbi bwe yalina mu Katonda we, biraga newankubadde ng'eggwanga lyali likubiddwa naye mwali mukyali mu nnabbi asinza Katonda ow'amazima. Abantu beetaaga bajje gy'oli bategeere nti mu maka go mulimu Katonda. Mikwano gyo gyetaaga gisinkane gitegeere nti mu ggwe mulimu okusinza Katonda omulamu. Abantu beetaaga abakwetoolodde bategeere nti mu ggwe mulimu Katonda ow'amazima. Baleke bajje gy'oli, banaamanya nti osinza Katonda omulamu. Baleke bajje gy'oli, banaamanya nti osinza Katonda ow'amaanyi. Banaamanya nti mu ggwe mulimu ow'amaanyi asinga oyo ali mu nsi. Baleke baloge, banaamanya nti oli ne Katonda awangula eddogo. Baleke bakusoomooze, banaamanya nti oli ne Katonda gwe batasoomooza. Baleke bakufutyanke n'okulinnyirira erinnya lyo, banaamanya nti mu ggwe mulimu Katonda ayisa omuntu mu buli mbeera. Waliwo omuntu gwe njogera naye ebigambo bino ng'aweddemu amaanyi n'essuubi, nga yeebuuza ekigenda okuddako. Naye agamba nti muleke Nayamani ajje, anaategeera nti mu Isirayiri mulimu Katonda. Ki kye njagala okutegeeza muganda wange ne mwannyinaze? Abantu beetaaga okutegeera nti mu ggwe mulimu Mukama. Tobeera mu bulamu bwenafuya, tobeera mu bulamu bukaaba buli kiseera, tobeera mu bulamu bwemulugunya mu maaso gaabwe, kubanga b'okaabiramu ne Mukama bamu tebamumanyi, b'okaabiramu ne Mukama bamu tebamukkiriza. Bandibadde banywerera ku ggwe, bandibadde bamanya nti mu ggwe mulimu Katonda omulamu. Mukama kkoola olwaleero obeere muvumu, oyimirire ku bigere byo ku magulu go abiri. Abantu bonna bamanye nti olina Katonda omulamu mu bulamu bwo. Bantu bonna bamanye nti ddala mu Isirayiri mulimu nnabbi ajja kutegeera nti mulimu Katonda. Kkiriza Katonda wo omwesigenga, era omanye nti bw'aliyimirira wamu naawe oliwangula byonna. Abantu bamanye nti ddala mu ggwe mulimu Katonda omulamu. Nsaba Mukama akuwe omukisa.